Kale, waliwo omukyala omumujjukira omukyala yawa Dr. Jose Chameleone emmotoka ey'obukadde 12 gyavuga ennene ennyo V8 enkoni empya eyamulemera okusasula omusolo recent. Omukyala oyo eyamuwa emmotoka eyamuyita Achaiwi, omukyala oyo omukyala mu Sudan. Achaiwi, abantu abasinga balibuuza who is Achaiwi, atuka okukwata emmotoka ey'obukadde 12 n'agigabira Chameleone just for free. Achaiwi muwala muto kyekisooka. Muwala wa miaka 28 nandyagadde katono manye kwa Chaiwi. It was an exchange of a song Digibawa yakola naluwa Kamilo luyakola wa Digibawa ne baluyimbira Achaiwi. In return Achaiwi nakonawa mu Chameleone emmotoka namugamba yiyo nenga tena namupirizano Kamilo kyakiga kiti kimu kujja kuteeka nawo peta mujisa suri emsolo byatakolera mudde government gives ne mtulugunya mu bijjukire byaliwo. Achaiwi ono mwana muwala nzaalwa ye South Sudan yazaalibwa 1992 era nga alina emyaka gye 28. Mwana ono alina ssente nga bw'okiwulira natidde nnyo okukizuula nti Achaiwi ali worth miliyoni 16.1 eza dola ze biliyoni nga 5.9 eza wano abamugagga nga bw'okiwulira miliyoni 16.1 eza dola amuganda nga bamugaga. Omukyala ono Achaiwi alina businesses mu Uganda, South Africa, alina South Sudan, alina mu Uganda muno mwenyini, alina South Africa, alina Kenya, alina ne Congo. Omwana omuwala ono adiringira mbini wa manga, ali mu real estate, atunda amataka, atunda hardware, ali mu bintu bya fashion and designing n'ebirala bingi nnyo, ali mu money transfer nga uli money gram mu Western Union n'ebirala bimutambuliza mu sente. Omwana omulono era ono yalina project e Sudan emanyikiddwa nga Achaiwi supermarket gy'owulire mu kusi okubeera nene mu South Sudan ye Achaiwi kids boutique eyambaza abaana ye Achaiwi gentleman's boutique eyambaza abasajja ye Achaiwi restaurant eri e South Sudan nayo ye. So ye mukyala ono amanyikiddwa nga Achaiwi era nga she's a philanthropist babita philanthropist be bantu abatendeke mu bityo okukwanaganya public relations n'enkolagana mu mawanga ag'enjawulo which ebitu bina byetwogerako abikozesa obulungi agambibwa okuba nga y'omu ku ba youngest billionaires mu East Africa omu ku bawala abato abasinga okuba ne ssente mu East Africa saako ne mu Africa muno ali kulayini eyo era mu myaka nga 10 wanasigala nga ali ku speed bw'atambulira alowoozebwaka nga wanayingira emyaka 4 ajja kuba loodi nnyo nga bw'okiwulira omukyala ono amanyikiddwa nga Achaiwi oni yawa Dr. Jose Chameleone emmotoka eno gye mulaba atambulirako. Nze wa Swemandol mwebale nnyo okuba nga mutugubirira.